Owuliriza Tawera Radio ne Tawera TV ensibuku y'amazima. Yes, oli ku Tawera Radio, Tawera TV. Essaawa zino nga ndi n'omu kuba senior citizen muna Uganda awangali mu kibuga Dubai. Aludde mu community, buli community yonna agirabyeko. Tubeeranga tugamba AUE tutwalanga mu UAE, tubeera mu bya Buganda mwali. So, olwaleero twagala twogereko bivuvuumo lwe tuwulira mu bannayuganda naye nga teruvaayo. Oluvuuvuumo oluli mu bannayuganda oluli nga boogera ku bukulembeze. Obukulembeze obutwala bannayuganda bonna mu UAE. Gye tuyise Association of Ugandans in the UAE. AUU. Okay. Obukulembeze obwo bakagula wundi yaabwo ogimanyiko nga bwe yatandika ate era ne bwe tutuuse. Ne convention zitegekebwa na buli kimu kize kikolebwa. Oluvuuvuumo oluvaayo lutulaga nti no waliwo bitatambula bulungi. Abantu bawulira nga balowooza nti obukulembeze bwandibadde bukyukamu nga ggwe senior citizen funa wonna wootandikira. Amazima gali nti okuva bwe najja mu UAE sirabangako bakulembeze balala ku AUU ndaba bakulembeze be bamu ebbanga lyonna. Kyenzikiriza nti obutali bwa kabaka nti obukulembeze bwa kabaka bwe butakyusibwakyusibwa, obukulembeze obutali bwa kabaka bukyusibwakyusibwa because bulijjo okoma okukyusaamu okuleetamu abantu ab'enjawulo bajja ne new ideas. Osanga nti abantu mu community yaffe y'Abannayuganda mwali baddemu n'abantu abalina new ideas ezaali badde ziyamba community okuba nga ekulaakulana embeera y'amaanyi. Amazima nja kukubulira Tawera. Nze mukyala wange mu Filipino. Community y'Abafilipino ngendayo nembalaba nembeeramuko nabo. I know what they do, some of the things, but also abisanga mu community yaffe. Community yaffe bw'ogisangamu ojja kusangamu okweyawula kungi community yaffe. Ate okweyawula wekubeera tewali nkulaakulana. Ekituufu. Tewali nkulaakulana. So nze nsuubira nti mwali baddemu abantu abamu abalize okuba nga bayamba community with new ideas, innovation with new things on board. Naye oyinza okusanga nti balemesebwa because of abantu abaliwo abatakyusibwakyusibwa. Nja kuwa example ku muganda wange Mr. Okedi. Ababudabi bakola enkyukakyuka mu bukulembeze. Kimanyi nti Mr. Okedi afuna challenges nyingi nnyo because ajja n'abeera ku board. Nze nafunako ne info emu nga bamutiisa omujjako ku AUU. Sure? Yes. Nga bamutiisa omujjako ku AUU nti lwaki nnyo okukola kino bwe kiti. Because agezaako tuusa message okuva mu baana oba abantu ba serving kubanga buli bw'obeera omukulembeze you are there to serve. Exactly. Not kulembera. You're supposed to serve the others. Olina kubaweereza okusinziira ku dimandi zaabwe. Naye bona agamba nti ogenda kubeera nga okulembera bukulembezi then tewali development yonna. Nga gwe aludde mu gonti tulaba nga AUU tugimanyidde nnyo mu convention. Activity ki endala AUU zeetegeka? Kuba nze nga nze omuntu gye mmanyi activity ebeerawo yokka. Waliwo endala? Waliyo bategeka n'omupiira ogwa gundi ogwa Inter Emirates. Naye si Emirates ndoza Emirates zeetegekera. Emirates zeetegekebwa naye AUU was part of the founders okuleeta idea eyo. Naye ate idea eyo batugana bagirekera Emirates kubanga kati Emirates bweba egenda kuteeka ngenda kuwa example nti bweba Abu Dhabi egenda kutegeka Inter Emirates eddako let's assume Abu Dhabi agenda kutandika kunoonya kusaponsa anoonye ekisaawe anoonye teams aziteekewo ne rate sente balina kusasula sente meka for registration. Abu Dhabi bwakeera kumanya naganje netaka 13,000 nze bwe ndaba bwe nsobola bateekera nembawa tournament ennungi teri agenda mugambako meaning ekyo bakirekera Emirate community. Nze simanyi awa wejjira okuyamba such events kubanga bwe bali badde bajjamu because they need the numbers. Tukkirize tugaane nti weetaaga
sports events. Kati sawa zino tulina abaana abadduka, abaddusi, but everywhere they represent the flag. Toyina woolabira nti oba eyuyuezeemu ne eyinawo wepushinze ne lobbyinga something ne leetera okulaba nga bano abaana balinako embeera obatuuka even to recognize kati olaba convention ng'eno convention kyemba kugamba twetaaga obukulembeze bukyukekyukemu convention eno buli mwaka ndaba bateekawo Miss Uganda there's nothing changing. Nze njija nga mmanyi program ya convention bwegenda okubeera. I don't expect something new. Oba kitegera nti let's something new on board. Boba convention wateekawo Miss Uganda mwina sports fraternity tebagiwadde na mukisa. Are they not existing? Okimanyi singa wabaddewo awards nga za sports bagamba we shall recognize. Omanye bameka ab'omupiira baali badde wano, omanyi bameka ab'emisinde abaali badde wano. Kitegeeza bonna departments ozikutte naye eva buli otujja mu convention omanyi department ya Nalulungi, Miss UAE, we know all this. Otegera kati mwabali mu departments za sports temufunye platform ne bana bajja, you cannot even get there ogamba nti abakulira ebyemizannyo come and talk something. Ambassadors babeerawo, companies abantu abajja mu companies ezenjawulo babeerawo, but we don't get platform. Never 5 minutes makes a difference to come and give a speech there. Kati nga gwe sebo omukulembeze aludde muno ddala mu byemizannyo, kalowoozi ki koyinza okuwa obukulembeze obuliwo? Kuba Abu Dhabi twateekawo nga entandikwa y'ekintu kino, kuba tulina okukyusa abakulembeze bonna, kuba bali abasooka baali balondeddwa bulondi babatandikeko era ne balonda obukulembeze. Kati nga gwe advice ki gy'oyinza okuwa obukulembeze buno, kuba omuntu abeera ku bukulembeze ng'alina okukyuka, tuyinza kukola kutya okulonda obukulembeze obwo? Kyenandisuubidde nti abakulembeze be tulinawo, we respect them, balina bye bakoze, balina ebibalemye okukola. Buli omu nga omuntu yenna abeera ne weaknesses. They are not perfect, ate si be babye nnyo. Time gye basavinzeeko emala, bali baddewo nga ba senior advisors ne baleeta other people to get involved into the community okulaba nga bateekawo ebintu ebisobola okugatta bannayuganda. Kuba tulinawo abaana bangi, tulinawo abaana baguddewo companies wano bangi nga basobola oleeta ideas ez'enjawulo okulaba nga tutereeza community yaffe, okulaba nga tutambulira wamu. Essaawa ezakakati twalibadde tetulina baana bali mu malwaliro, abaana bali mochale, kubanga nabadde njogerako ne Kim Nana ayinako omukulembeze omu gwe yadayogera naye namugamba embasi tutuyambye, tutinawo abaana 6 bali mu mochale, tusobola kubazaayo. Okuzaayo obuza omwana weetaaga obukadde bumeka, weetaaga omutwalo gumu n'ekitundu, weetaaga omutwalo almost mulamba gumu mu 1200 okuzaayo maiti. Naye senga tubadde bumu, ezo ensonga ntini nnyo zisobola okukolebwa, ensonga ntini nnyo zisobola okukolebwa. Nze nsuubira nti ideas zino ziraakinga because abakulembeze bakuwu. Tuyinza tutya okukyusa obukulembeze n'okulonda kuyinza kubeera tutya? We need open, twetaaga abantu bajje beesimbewo. Tutunulire tugambe Tawula TV abaddewo mu community, has been serving, he can lead, tubeereko ne term limit. Tugambe nti obukulembeze bwe bubwa myaka 4, bwire bwa myaka 4 bwe bwa kubanga tujja kukuwa myaka 2, tojja kukoleramu bye twagala. Tukuwe time period kati tulina kwekwasa, tugambe emyaka 4 tutuuse n'omulala ajje. Obukulembeze buleme kubeera bwa nnyumba nti gundi yoyo no, because kati kankuwa example ku bakulembeze be tulinawo, bw'anakeera ku makya n'agamba nkooyo ekyeyo nzirayo kiki kyabaleseewo. Nkuwa example, mwina omukulembeze yali Ismail Sebugwawo owa Abu Dhabi, bwe yavaawo n'addayo wakamwalwawo okuzzaawo omuntu because tebaateekateeka kuteekateeka abantu bano nti nedda Ismail Sebugwawo bw'aba taliiwo, we can put up someone else. Kati tulina abakulembeze mu Dubai, nze oyo gundi owekitiibwa Ndugwa
mukwano gwange mu respectinga nnyo ebintu byakoze bingi ebirungi ate byasobola okukola n'owasobola okutuuka wangi naye bw'aba tazimbye muntu mulala asobola kudda mu bigere bye tujja mumisinga nnyo kati nze ndowooza nti abakulembeze bali badde bazimba abantu abalala abali badde bajja mu bigere ebyo okulaba nti osigaza ekifaananyi kyo kirere nga buli omu bwakola byagamba mukulu gundi okitegeera nekisigaza laavu yaabwe tusigala tukolera wamu gani okubeera nga nti tugamba buli kimu kirina kuggwerawo tulina abaana abato abajja new ideas abasobola okuzimba community n'okukwatira owamu abalina ideas zetufaanaganya ffenna si bwe kiri ensuubira abaana abatamanyi bakulembeze baffe abatutwala mu UAE tulina president Abdul Bast ow'erinnya lyo Nsoboga ye president w'Abannayuganda mu UAE tulina ate atwala aba Dubai ye mukulu Ndugwa Mustafa tulina atwala Abu Dhabi ye mukulu Ismail Okedi oyo nga abantu be bamulonda akyali mupya tulina atwala Ajman kansubira nti Okedi mwamuteekako term limit omwaka ogujja tulina okulonda twamuteekako omwaka gumu tetwagala alweko tulina owa Jimani eddagala Skapirale ne tulina owa Sharuja emukulu Kamoga Ismail tulina owa ani ago tulese owa Sharukayima ye mukulu Musa dawe batutwala betulinayo twalinayo wa Lane gwe balonda naye yavaayo kati waliyo mukulu Segona Ismail yatwala nga aba Lane ekitundu ekyo so twagala abakulembeze abo batuule mu kakiiko kabaka AUU bawulize ku nsonga z'abantu nti obukulembeze okubusuza kintu kiri nomo kya buvunaanyizibwa n'otuulako wali n'abalala ne bakulemberako babeerewo nga basenior advisor kuba bebakoze bingi tetwagala ate tubasindise luti so mu nsonga eyo naye nga yebakoze tetulina kubyerabira batandikirawo convention eno ebeerangawo buli mwaka era baterawo ne Inter Emirates zibeerawo buli mwaka naye ng'obukulembeze oba oli awo bwandisaanyi ne buswikingamu n'abakulembeze abamu tetumanyi muwanika omuwandiisi tetumumanyi manyi vice president wa Abdul Basi ye Kamoga Salongo Kamoga atula ku Buganda bumu ye muwanika ngambe vice president ye vice we bwe nawulira ate omuwanika yani omukulu nawangalira mwa Dubai naye tamanyi muwanika wa AUU naye ensonga ezo bwe twagala tuzitereze ensonga no siza kusekeramu naye nga ffe aba media ebiseera ebimu tetwagala kuteekawo bukuubagano naye waliwo wotuka abantu nga bakuli bubi bakubuuza kino bakubuuza ku kiri n'ogamba naye kuno olwaleero n'ebibaddewo mu convention twagadde tufuneyo ku mukungu omu aludde mu UAE agudde mu Dubai abeeko obugambo bwayisaawo n'obukulu bw'ensonga njagala okubasibula Johnson Sengene bwentu wembasibudde mubeere bulungi mweraba Tawira Radio ne TV ne programu zaffe ensengeka obulungi omuli ebyemizannyo ebyenjigiriza ebyobusuubuzi n'enkulaakulana byonna wano ku Tawira Radio ne TV amazima we gafa